Kulikayo mu kumulamu okwo mawulire amalala. Abasomesa e Kalangala baagala enteekateeka ey'okusomesa abaana kwetangira akawuka akaleeta mukenenya yagunjwawo President Museveni eyongerwemu amaanyi olw'akawuka okwongera okwegiriisa. Enteekateeka eno emanyiddwa nga Presidential Initiative on AIDS Strategy for Communication to Youth, PSM bufunze, yatandikibwa omukulembeze w'eggwanga mu mwaka gwa 2004 n'ekigendererwa eky'okutangira abayizi abali mu bibiina ebya pulayimale okukwatibwa akawuka akaleeta mukenenya. David Tusuubira, omukulu w'essomero lya Kibanga Primary School erisangibwa e Kalangala, agamba nti esaana kwongerwamu amaanyi. Kubanga embeera yaffe, embeera y'ebizinga, abantu batambuze, abantu batambuze, buli omu ajja n'ekikye. Tulina abantu bangi abakozi abali muno nga bakola emirimu egy'enjawulo naye nga tebalina bakyala. Tusuubira ategeeza nti abasomesa bakoze ogwabwe era ng'abaana bategedde ku ky'okukola. Obubaka obuli mu nteekateeka eno tebwetaagibwa baana ba pulayimale bokka, wabula n'abali mu matendekero aga waggulu. Abaana gye bongedde okukula kabe kasinge n'aba yunivasite, n'aba yunivasite nabo message eno bagyetaaga buli lunaku, buli lunaku, buli lunaku. Akawuka ka mukenenya kali waggulu mu bizinga by'e Ssese akali ku bitundu 18.8 ku buli 100, era wano waasinzidde n'ategeeza nti abaana abakalina mu masomero bafuddeyo nnyo okusomesa bannaabwe abatakalina abatali kwekwekerera. Abayizi abamu nga ne bw'obeera mu kibiina oyinza okulowooza nti kiyinza okuba okumuterebula ng'okyogeddeko, naye ng'ate ye kennyini yakireeta ekikwatagana na AIDS n'akyogerera ng'olaba nti mugumu. Okukebera abaana akawuka akaleeta mukenenya bali wansi w'emyaka 18 tekukkirizibwa okuggyako nga bazadde bamaze okukkiriza. Natusuubira agamba nti nakyo bamaze okukikkaanyako n'okutema empenda nga bayita mu nteekateeka eno. Okulaba nti omuzadde atukkirize enteekateeka ejje, abasawo bajje wano, naye nga omuzadde akiyingiddemu, tukanye nti abayizi tubakebere, tubakebere, tukole bwe tuti, tukole bwe tuti. Namukasa Pase, omu ku basomesa enteekateeka eno, annyonnyodde engeri gye batuusamu obubaka eri abayizi. Puroguraamu eno bwe yayingirawo abaana baagyagala nnyo. Kati ebiseera ebisinga okubitegeera obulungi tukola skits ne tukola emizannyo, messages ne tuziteeka mu classes zaffe, ng'omwana buli w'atambula at least ayina ky'asoma n'arelatinga naki kye bamusomesa n'ayongera okwekuuma obulungi. Ayongere ne kusomoozebwa kwe basinkana. Abaana bano ebintu bino abamu baali tebabiwulirangako nga bipya mu matu gaabwe, oluusi abamu abaabiwulira nga bakyali ku biri ebyabagambibwa edda. Kati ng'omutereeza omuteekamu ky'oyagala oluusi nga kizibu nnyo. Yanjera Namulindwa, omu ku bayizi, ayogedde bye bayise nga bayita mu nkola ya PSC. Akawuka ako baatusomesaako nti katta ate kaluma, ne batugamba tekalina ddagala likawona, naye nga waliwo eddagala likakkakkana. Olutalo lw'okulwanyisa akawuka akaleeta mukenenya lukyali lw'amaanyi e Kalangala okukakendeeza, wadde ng'okusomoozebwa nawo kukyali kw'amaanyi. Nkuba Samuel yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.